Wetwogerera waliwo ebitandise okuba nga bizuuka oluvannyuma lw'okuta Muhammad Muwanga Kivumbi. Jjukira bamusibye okumala akabanga emyezi kumpi egikunukkiriza mu 6 oba sinakindi n'okusukkawo. Muwanga Kivumbi gy'amaze emabega w'emitayimbwa, wabula waliwo kye mutaategedde. Mujjukira nga nkuwa amawulire ag'ekitongole ky'amawanga amagatte nga kyogera ku nsonga z'eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda gye buvuddeko n'omwezi tegunnawera. Wenjogerera kigambibwa nti ensonga za Muwanga Kivumbi abasajja baleka baazibaddemu. Y'ensonga lwaki Muwanga Kivumbi olwavuddeyo yayogezza amaanyi mangi ekintu kyabadde tekisuubirwa ky'omuntu gwe baawadde beyiro nga ne General Kaguta Museveni yavaayo kolumu n'ategeeza nti bano be baateekako omusango gwa treason oba ogw'okulya mu nsi yaabwe oluko n'ebirala tebaweebwa beyiro. Muwanga Kivumbi baamuwadde beyiro, wabula we yakomyewo bangi obwedda basuubira nti oba oliawo agenda kujja abeerengeera ebya bulijjo asooka asirikemu. Muwanga Kivumbi yatandikiddewo ate nga mukambwe oba oliawo n'okusinga bwe yagendera. Muhoza akaaba buli kaseera kyennyonyoyo kyennyonyoyongeza senyonyi wokutewe watuufu todiriza nati people power and okutandika n'olunaku lwokutaano ngenda kuwumulamu ennaku 2 zokka okutandika ne baraza nzija kwetikoota betujja kwenyup nze ngaikute pulezidenti wa Buganda tugenda kubatandikako. Muwanga Kivumbi ebigambo bye yafubutuseemu mu kire ekyo nga bamaze okugenda maaso n'okuba nga bamuta, era nkakasa wabiwulidde bulungi nnyo gwe abadde agoberera, wabula ngenda kuwa speech yonna nga bwe yagiwadde. Ebigambo Muhammad Muwanga Kivumbi bye yawerekereza General Muhoozi Kainerugaba ne kitaawe General Kaguta Museveni, bigambo byabadde bikambwe okusinga awo Munnayuganda ampuliriza wenkakasa wabadde olowooleza. Kakati wulira ensonga weeri gye buvuddeko. Muwanga Kivumbi ng'akwatibwa, ensonga zaatandikira mu kalulu, era akalulu ako olwamala okugenda maaso n'okuba nga kakubibwa. Mujjukira bulungi nnyo nti waaliwo okukuba amasasi mu maka ga Muwanga Kivumbi, era amasasi ago gaakubwa gattiramu abantu abawererako ddala abaali abawagizi obuwagizi. Era ng'okusinziira ku information gye twakuŋŋaanya, mu maka ga Muwanga Kivumbi baali bakozewo kye bayita Tale Center, nga obululu bwa NUP okuviira ddala ku ntebe ennene obwa pulezidenti obwa Muwanga Kivumbi ng'omubaka n'abalala bonna baali bagenda bugattira wa Muwanga Kivumbi nga tebannagenda ku district, nga baagala bakompeyalinge district ebinaatuukayo ne bino bye balina nga DR forms na biki nga byonna bifaanagana. Kati abakulu kye baakola kigambibwa nti baasalako amaka g'omukulu ono ng'ekigendererwa kyakulaba nti DR forms zino bazibajjako, wabula mbu okusinziira ku information gye nafuna nti General Kaguta Museveni bandibanga baamuwa amawulire nti Muwanga Kivumbi alina abavubuka bakuŋŋaanyizza, mbwera abavubuka abo balabika baagala kgenda kwokya kitebe ku district. Kakati omukulu n'alagira nti kakati bano bagende bakwatibwe. Kati abaali bayina ensonga endala ku Muhammad Muwanga Kivumbi bo kye baakola bayingirawo ne batandika okugenda maaso n'okuba nga bashuutinga ne bakuba amasasi, abantu ne bagenda maaso n'okufa. Era mu information mujjukire yafuluma, poliisi ng'efulumya ebiwandiiko byayo baagamba nti abantu abasinga be baasiba ne Muwanga Kivumbi baava bweru wa Butambala oba be baasanga mu maka ge. Kyokka tugenda obyetegereza ng'abantu baali ba ku kitundu, abamu baalina baana bato, era Muwanga Kivumbi yatambulanga ng'agenda aziika abantu abaali battiddwa nga tannakwatibwa, ng'era kiraga nti bonna baali baziikibwa mu Butambala, nga kiraga bonna baali baana ba mu Butambala. Kakati abakulu ne kizuulwa nti ensonga gye bamukwatidde ensonga teriiyo, oba ensonga gye bamukwatidde si eyo gye baali bagamba ensi. Kati Muwanga Kivumbi ebintu ne bituuka mu maaso awo ne bibagatta, beebuuza tumute oba tetumuta. Gye buvuddeko General Yoweri Kaguta Museveni yavuddeyo n'ategeeza nti bano, jjukira Muwanga Kivumbi baali bamuteekako omusango gwa treason, baali bamuteekako emisango gy'obutujju n'emirala egifaanana bwe gityo. Museveni n'ategeeza nti omuntu yenna gwe bataddeko omusango gw'obutujju teri kuweebwa beyiro, teri kweyimirirwa, mbu bwe bavaayo batiisatiisa ba witnesses. Zaabadde teziri busa. Ekitongole ky'amawanga amagatte, Secretary General waakyo Antonio Guterres ng'ayita mu mwogezi we yafulumizza ekiwandiiko n'ategeeza nti ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda ndi mu kubyetegereza, era njagala kulaba butya bwe bigenda maaso n'okuba nga bitambula wa gye bigenda okuggweera, ne statement yange nja kugifulumya gye bujjako mujja genda maaso n'okuba nga mugitegeera. Antonio Guterres akatambi ako nakabawa era ngenda kabongera. Kati kigambibwa nti ka pressure keeyongedde, era nga wano we wavudde ensonga lwaki Muwanga Kivumbi yabadde alina okuteebwa. Abasajja baatuse ne bakkiriza tetugenda kumalako, tetumanyi statement mukulu owa United Nations gyagenda okujja nayo.
ng'ate omukulu yakamala okwogera nga bwe batagenda kubawa bbeeyi era tebakikola. Kati tolowooza nti abalamuzi bayimiridde ku magulu gaabwe, tolowooza nti bamaze kulaba mukama waabwe General Kaguta Museveni, wabula njagala okutegeeza ka pressure okuva mu kitongole ky'amawanga amagatte. Secretary General yavaayo n'ategeeza nti ndi mu kwetegereza ebintu ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda, era statement yange ngenda kugireeta gye bujjako, mugenda kugenda maaso n'okubanga mbitegeera. Kakati wano wenjagala nsinziire nkuwa embeera yonna nga bwe yabadde, ebigambo bya Muwanga Kivumbi bye wawulidde ne by'otaawuliddeko ngenda kujja nabyo mbeere nga mbikutuusako mu vidiyo eno. Tuddeyo n'emabega we baali bakuba abantu bana amasasi, Muwanga Kivumbi balyoke bamukwate, kiki ekyaliwo. Nga z'obufumbo olina omwami naye ng'akutawaanya, olina omukyala ng'akutawaanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga ssente zikuyita mu ngalo, w'oteeka ssente zifa bufi, b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga guganye okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo. Nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani, ekigwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja. Gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo, naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp. Webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira ndala gw'atambula naffe ku mukutu guno gwa Red Zone 256 atanaba kubanga osubscribinga kikole tubeere nga tutambula ffenna. Ngenda kusooka nkuzeeyo ku nsonga ezaakwasa n'engeri Muwanga Kivumbi gye yakwatibwamu, bino biryoke bituuke wano kubanga abasinga story eno twagibawa, wabula bangi ababadde bagamba Muwanga Kivumbi bamuwadde beyiro, bino bijja bitya, ng'ate omusango gwe baamuteekako gwali gwagenda maaso n'okubanga kugamba gwali gwa butujju. Kakati wuliriza story bwe yali. Nga bwe nkugambye nti Muwanga Kivumbi engeri gye yali, ekisooka ye Deputy President ow'ekibiina kya NUP wa Buganda, ekyokubiri yali mubaka yeesimbyewo mu bitundu bya Butambala, era nga Muwanga Kivumbi yali alina obuvunaanyizibwa bw'okukuŋŋaanya DR forms. Jjukira nakati bwe twogerera DR forms ezo teziteekebwangayo ku platform eya Uganda Electoral Commission. Kati omulimu Muwanga Kivumbi gwe yali akola gwe gwali gugenda okulwanyisa kino kye tulaba kati ekyokubeera nga DR forms byabaka matannazissaayo. Muwanga Kivumbi yakuŋŋaanya ttiimu eyaba coordinators be, bamobilizer, baani abavubuka abaatambulanga n'abakuŋŋaanyiza ewuwe ne batandika okugenda maaso n'okubanga kaweefube yali waakukuŋŋaanya DR forms babeere nga bakoze kye bayita parallel tally center, babeere nga bagatta obululu mu Butambala district mwonna. Obululu bwa NUP bwe bwobusomeddwa ku district gwe gwali omulimu omukulu, wabula abakulu ne babawa information nti bano baagala kulumba, era ebigambo ebyo mujjukira omukulu yabyogerako. Kati wuliriza. Muwanga Kivumbi was arrested by security personnel at approximately 6:50 a.m. on Thursday, January 22nd, 2026 from his residence in Buwala, Butambala district. Yakwatibwa ssaawa zaalinga 12 ez'okumakya nga zigenderera okuwera ssaawa emu lwali lwakuna nga 22 January nga twakava mu kalulu wiiki ng'emu, era nga poliisi n'ebitongole ebirala bye byalumba amaka aga Muwanga Kivumbi kyali bwe kiti. Uganda Police stated that he was detained in connection with the recent incidents of political violence in Butambala and that security forces opened fire because groups of alleged opposition supporters armed with machete pangers attempted to attack a police station, Kibibi police station, and the district vote tally center. Poliisi yagezaako okubikkirira n'okutegeeza nti Muwanga Kivumbi ensonga lwaki abasirikale baakuba amasasi mu nnyumba ye mbu abavubuka Muwanga Kivumbi be yali nabo mbu baali bakutta amajambiya mbu ne bagezaako okuba baali bategeka kulumba police station ey'Ekibibi bagende bagirumbe mbu n'amajambiya nga bwe wakirabawa. Kati nti poliisi neewalirizibwa okugenda maaso n'okubanga baggula akabaati ku mmundu zaabwe ne bakuba amasasi buli muntu. Security forces picked up the National Interplatform Vice President for Buganda early in the morning and initially held him overnight at the Kira Division Police Headquarters before transporting him to court. Baamukwata ne basooka bamutwala ku poliisi y'Ekira, then nga tebannaba kumutwala mu kkooti, oluvannyuma ne bamutwala. Muwanga Kivumbi was officially arraigned before Butambala Chief Magistrates Court and charged with terrorism under the Anti-Terrorism Act. Baamuteekako omusango gwa terrorism era kwegamba making it sure nti ono terrorist awatali na kunoonyereza birala. The state alleged that between January 11th and January 17th, 2026, Muwanga Kivumbi coordinated violent post-election attacks in Kibibi and the Gombe Town Council. Muwanga Kivumbi ya coordinatinga mbu waaliyo obulumbaganyi nga saabulabako mu bitundu by'e Butambala
mbu waliyo obulumbaganyi obwateekebwayo era mbu obwo obulumbaganyi Muwanga Kivumbi ye yali abucoordinatinga abakulu nga bo we bagamba. Kati Muwanga Kivumbi abasajja ne bagamba nti leka tumukwate. Era kinajjukirwa Jeno Yoweri Kaguta Museveni yawulirwako ng'ategeeza nti karakita nga Muwanga Kivumbi kwe gamba ng'alaga nti bano balina ebikolobero bye baali bakola ebyali biviiriddeko Muwanga Kivumbi olwonno nga bali mu 45 kijja kitya okubeera nga Muwanga Kivumbi ali mabega wa mitayimbwa. This something happened in Butambara. A character called Kivumbi was defeated. Now the plan everywhere was that where Nup is defeated, gangs with the pangas. You remember pangas? With the pangas should attack the polling station. And that's what they did. When Kivumbi was defeated, they came with the pangas to attack the polling station and they were shot. 7 of them were shot dead there with the pangas. Kati njagala kuzzayo okkomabega otegere nti bano abasajja akaliro kaamaze kubatuulamu ekitongole ky'amawanga amagatte okuyingira mu nsonga zino indirectire akapressure ne kabatuulamu ne bata Muwanga Kivumbi. Omukulu akugamba kyokusinziira ku information gye baafuna Muwanga Kivumbi ne abavubuka abamu mu baali bakutta amajambi era nga bateekateeka okubako police station gye baali bagenda okulumba ekintu Muwanga Kivumbi kye. In fact nga ne Muwanga Kivumbi sitakyeganye naawe kenyini osobola okukiraba nti tekiriiyo. Wabula ng'onaagamba nti baali bagenda kulumba police stations ezimu mu Butambala mbu bakole ki? Bazitemeeteme, bateme abasirikale abayina emmundu, bakole ki? Bino byonna byagenda maaso n'okuba nga bitegekebwa. Kati njagala okutegeeza bino NTV yakola olutambi olwannyonnyola ekituufu kyennyini ekyali ku ground. Njagala nalwo oluwulirize nga bwe nkwongerayo. Ekire kyakeesa ennaku z'omwezi nga 16 omwezi guno bangi ku batuuze b'e Butambala bajja kulwawo okukyerabira olw'obutemu obwatuusibwa ku bantu 7 mu kitundu kino abaasangibwa mu maka g'omubaka wa Butambala Muhammad Muwanga Kivumbi nga bwakolebwa ab'ebyokwerinda. Wetutuukidde mu maka g'omubaka ono twaniriziddwa ebituli ebyawomogolwa amasasi mu luggi lw'ekyuma ku garaji ssaako n'obubonero obulaga nti waliwo ebyasi ebyakwata mu kisenge kyokka nga waliwo n'omusaayi ogulaga nti gugenze gukalira wansi. Bwe tuvudde wano tugenze butereevu ku kyalo kya Najjanja Kawuku ekisangibwa mu tawuni kanso y'e Gombe mu disitulikiti y'e Butambala ng'eno tusanze entaano mwaziikiddwa Mire Nampeereza omu ku bantu abaakubwa amasasi agaamuttirawo. Titamanya ne gogayirira nti alikuwa omukono n'esomoka kigonya. Omugenzi yaleka abaana 5. Mukubye ku mpugu omukyeni ekyo mukivunaananga nze naawe ow'ekitalo simanyi bwe wajja. Abaana be batulaze ne ku lugoye omugenzi lwe yalimu ekiro kye yatemulwa nga lulaga ebituli ssaako n'ebipaapi by'omusaayi ogugenze gukala. Yalina wano ku mukono essasi ne wano mu mugongo wano eno baamukubwayo amasasi 2 ne bamukuba n'erya wano mu kisambi. Abaana bano batubulidde nti mukadde waabwe ng'amaliriza okulonda yagenda mu maka g'omubaka Kivumbi nga bagenza okulaba okulonda bwe kwali kubatambulidde. Bamaliriza okulonda bulungi, bamaze okugira obululu batwala obululu okububala. Mama waffe n'agenda naye ewa Muwanga Kivumbi. Lwe lunaku lwe twakoma okukola ki? Okumulabako. Kyokka ekyaddako kwali kuwulira nti waliwo amasasi agaali gavuze ate era n'abantu ne battibwa nga wano batandikira okunoonya ku nnyaabwe. Tugenda okukya ku makya nga tukitegedde nti baakubye amasasi ne tutandikirawo okukweza essaawa. Ku ssaawa emu ey'okumakya ne tutandika omunoonya naye okuzuula obukakafu zaali mu ssaawa 5. Abamu baakoma bakutte engatto ku makya kuba nze banze okusa ssaawa zaali 2 nga neebase ne bambuuza mama we nga tannabakudda. Ne mugamba awe mukazi mukulu ajja kukola ki?
ajja kudda baba gyali. Obudde nga bukedde, bano batandika okunoonya nampeereza wabula nga talabikako, kyokka oluvannyuma baategeerera ku lugoye lwe yali ayambadde ne bamanya nti lwayaba. Abamu bakazeeki amawulire bagafunye eddala abaddewo ekiro. Baga bakubye abantu, bakubye Wamwanga Kivumbi. Naye kwabaddeko omukazi omunene owa bbulaaga naye tebamutegedde. Ababadde mu ddwaliro abakolayo ku makya. Yagaleeta awabuuza. Agamba ku bantu awo nga tugenda ewa Wamwanga Kivumbi. Nga tukebeera awo kuba twasanga omusaayi mu garagi n'owano wabweru awo okuyingira mu garagi nga maama waffe talabikako. Waliwo munnaffe omu yali asigaddewo kati bw'atulaba bw'ati yali amanyi olugoye maama waffe lwe yalimu. N'atugamba olugoye lwa maama wamwe luulo. Ne tulwetegereza bulungi nga lweddwo. Awo naffe we twakoma tugamba kati awo tukomyawo okunoonya maama waffe kati bamutidde wano. Bagamba nti wadde omugenzi yali ayagala nnyo ebyobufuzi, teyali muntu yeenyigira mu bikolwa eby'effujjo. Engeri gy'abadde omukazi tubadde tetukimusuubiramu ekyo. Ndekera bato bange abamu bagenda ku ssomero kuba ye yali maama ye yali taata. Buli kimu yakikwasaganyawa ku mbeera yaffe. Nga nange ebizibu ne mba ngudde mu kizibu nkubiraani. Maama wange yamalira buli kimu. Mu ngeri y'emu twatuuseko ku kyalo Lubugo Lugoye esangibwa mu tawuni kanso y'Ekibibi era mu disitulikiti y'e Butambala. Eno nayo we wali amalaalo omugalamidde Shafik Miro ow'emyaka 25 nga naye yafiira mu maka ga Kivumbi mu kiro eky'entiisa. Taata w'omugenzi Badiro Nsubuga atubulidde nti mutabani we yali muvuzi wa bodaboda era nga kwolwo yagenda ewa Kivumbi nga bagenze kujaguza olw'okuteebereza nti omuntu gwe baali bawagira yali alabika nga wangudde ku polling stations ezisinga. Ye ne wafuna ndowooza bali mikwano gye nga omanyi abantu ng'afunye mikwano gyo abagajja ntugende eri omubaka ate wali wano wakoze eki bawanguddewo ne bagamba tireka tukoze eki tuwangudde ki bino wano tugende eri awali eki omubaka waffe. Kyokka kigambibwa nti bano obudde bwe bwakwata ne basalawo okusula mu maka ga Kivumbi. Enkeera Nsubuga mukazi wa mutabani we yamukubira essimu okumutegeeza nti Miro lwali lutemye. Ono yaziikibwa nga 17 January. Kati noga gundi yennyini mutabani wa Shafik yesu bamulabidde ddala nga bakola ki n'abasajja bamukuba amasasi n'afa. Kati nange nakola ki nanzana abantu bangamba naye batutte Gombe gende Gombe. Awatemu mabumuga tatu genda Gombe engeri gye nayo mwadde ne bangamba agotota wana tata kukola ki kutambula gende jego oyinza okutuukira ate n'ofuna ebizibu. Miro yaleka omukazi nga muzito kyokka taata we agamba nti yali muntu eyeenyigira mu byobufuzi wabula ku olwo banne be baamutwala mu maka ga Kivumbi. Bwe nava kuno n'akula obuvubuka bwe ne tudde e Kampala nga ye ali kuno nga tetuwulira nti ali ku poliisi nti oba baamukutte kino nga tetulina damage yonna kakwate kabika enziro. N'omuleeta wano tumuziika naye yatulekera omukazi alina olubuto kati teri awo betutyo tetubitegeera netubitegeera kubanga ali awo eri mu muzigo ng'apangisa bupangisa kati n'omukazi ali awo. Ate ku kyalo Bujumba mu muluka gwe Katabira Ekibibi yebadde wangalira omukyala Aisha Nakanjako nga naye mugenzi eyagendedde mu kavuyo ako. Ono yalese abaana 5 ne mulangambi ayitibwa Joseph Kyeyune. Kyeyune atasobodde kwogerako naffe ku kamera zaffe agamba nti okutiisibwatiisibwa kungi okuva ku ludda lw'ab'ebyokwerinda era n'okukwatibwa kwa Wamwanga Kivumbi n'okugulwa kw'omusango gw'obutujju bangi tebasobola kuvaayo kwogera mu bulambulukufu ebyaliwo. Ono naye mukazi we yaziikibwa era ng'alumiriza nti abadde atambula ne Kivumbi nga banoonya akalulu naye tamuwulirangako mu bakozi ba ffujjo. Mu kitundu ekyokubiri olunaku lw'enkya tugenda kulaba ebibuuzo ebikyalumya bannabutambala omutwe abaafiirwa abaabwe naddala. Kakati eyo story NTV gye baakola ogikompeyalinga n'ebigambo omukulu byayogera ebyali mu Butambala. Abantu NTV bye yeetuukirira bennyini abaaliwo n'abaafiirwa abantu baabwe baayogera
era bye bannyonnyola bye njagadde tusinzireko nkugambye ebitongole ebyenjawulo byavaayo ne byogera era nga kigambibwa okuba nti ka pressure we kaavudde kyova olaba nga Muwanga Kivumbi yasigadde we yakoma watandikidde nga newankubadde ekifo baakimubbako. Muwanga Kivumbi yasooka n'anyumya ebintu nga bwe byali. Era olutambi luno nalukuwaako kati nalwo ngenda dukwongera nkulaga ebimu ku bitongole international human rights organizations zibadde zimonitalinga era nga zeetegereza ensonga ya Muwanga Kivumbi. Tebakulimba nti abasajja mateeka ge gakoze, tebakulimba nti ensonga egenze bugenzi bwetyo, kabadde ka pressure akayinza okuba nga kabadde kava gye kava gwe kyotasobola kulaba. Muwanga Kivumbi yannyonnyola naye yennyini ng'omuntu gwe baali bavunaana mukadde kano yali ategedde nti abasajja bali mu kumupanga kumuteekako musango. Kyekiguddewo era twagenda okuwulira nga amasasi gatandika okuvuga ne bajja ku nnyumba nga bakuba open mugguleewo oluvannyuma nga banemye okuyita mu front door baagenda ne batandika okuba amasasi mu garage abantu gye baali beekwesa ate era baŋŋambe n'abamu babakubiraawo mu lujja amasasi so bagenda okukakkana nga bassa abantu era mu byensonyinsonyi ne bagezaako okuggyawo obujulizi buno obulaga nti bassa abaki abantu era baasitula abafu abo ekiro omukomu ne babassa ku mmotoka abatwala mu ddwaliro eggombe era n'eggombe tebababanzaawo kaseera ne babaddusa kubanga batidde abantu okukuŋŋaana ne babatwala emulago n'olwekyo ne babasuula egitu bajja abantu baffe omukoomu ne tubatwala okubaziika. Tebwabadde bululu, tebwabadde kulonda, tebwabadde kuba nti oli awangudde ne bamuwangudde n'eryabadde ettemu lyennyini eryabatemu abazze waka nga bazze okunzita n'okulemerera okuntukako ne batemula abantu bange era abamaama bangi ekwekkaza nti enexercise yabadde yanjawulo ku bantu betwakaziiko omusanvu 5 bakyala ate si bakyala nti bawala abakavubuka abalina abaami abalina abaana so bempulira omuntu abisaagiramu kabeere president laga nti bano bagenda nejjambi okulumba poliisi atabyogedde ali maaso g'abannaddiini weewunya omusajja oyo jjajja olimbye ensi eno evidence yonna eraga era bwebenoobya ku mikutu ojja biraba nga bano abantu babattira mu garaji ewange munda we baakuba amasasi ne batta abantu ne bagezaako okuggyawo obujulizi nga baddusaawo emirambo naye omuntu tattika. So Deputy RDC wo n'abakumaddembe oba olina okusooka okukwata abaduumira ne bajja ewaka ne batta abantu. Muwanga Kivumbi yannyonnyola byonna nga bwe byali. NTV documentary gye yakola yali emakinga n'ebigambo bya Muwanga Kivumbi. Ye omukulu n'akugamba nti Muwanga Kivumbi ne banne baali balina ebijambiya nga bategeka okukola ebikolwa eby'obutujju era gwe musango gwe baamuggulako. Owulidde ne mu katambi nga bwe bagenze mu maaso n'okuba nga babyogera. Era ebyaddirira Muwanga Kivumbi gy'emyezi egikunukkiriza 6 gy'amaze emabega w'emitayimbwa. Kakati nno wakati awo wabaddewo ebitongole ebyenjawulo ebibadde bimonitalinga. Robert Kyagulanyi Ssentamu gyali nga naye tatudde. Bannamateeka ba Muwanga Kivumbi nga nabo bakyagenda maaso n'okukola omulimu era ndowooza ntegeeza bannamateeka ab'ekibiina ekya National Unity Platform kubanga mujjukira abakulu bano baasooka ne bayingira era ne baleeta amaanyi nti bano gye minywanyi gya Muwanga Kivumbi egy'oku lusegere era mbu be baali balina okukola omulimu ogusingayo amaanyi okulaba nga banunula omuntu Muwanga Kivumbi gwe baayitanga omuntu waabwe. Muwanga Kivumbi yasigala mu kibiina kya NUP bano nga bw'obalaba bagenda mu maaso n'okukola bye baakola byenkakasa nti oba ng'obadde ogoberera obimanyi. Kati bannamateeka okuli Saamu Muyizi n'abalala babadde emabega wa bino era nga bakola omulimu gwonna ogusoboka nga ne pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform nga naye tatudde. Muwanga Kivumbi finally n'agenda mu maaso n'okuba nga ateereddwa ku beyiro ya bukadde bwa ssenji za Uganda 10 obwabuliwo wabula before nga tannateebwa wulira statements zino.
International human rights organizations and monitoring bodies view the serial arrests of Mwanga Kivumbi as a politically motivated pattern of state persecution and the suppression of opposition voices in Uganda. Ono ye deputy president ow'ekibiina kya National Unity Platform mu Buganda. Abakulu bakugamba nti ebitongole ebyenjawulo ebiri international ebirwanirira eddembe ly'obuntu babadde bamonitalinga, beetegereza era baatuuka okufulumya statements ez'enjawulo nga bonna balaga bakimanyi bulungi nnyo n'ekitongole ky'amawanga amagatte kibadde kimanyi nti Muwanga Kivumbi mu kumukwata newankubadde bamutaddeko omusango ogw'obutujju, ekimukwasa si butujju wabula ekimukwasa bakugambye politically motivated pattern of state persecution and the suppression of opposition voices in Uganda. Abakulu babadde bakimanyi bulungi nnyo nti kuno kugezaako kusilensinga na kusirisa amaloboozi agandivuddeyo ne gagenda maaso n'okubaako bye gadimandinga naddala mu ggwanga erya Uganda. Kakati nti y'ensonga lwaki abakulu baavuddeyo ne bagenda maaso n'okuba nga bakwata Muwanga Kivumbi n'abo abaana abato abamu nga n'okusoma baali basoma nti kati bano abaana be bagenda mu bikolwa eby'obutujju. As the deputy president of the National Unity Platform for Buganda region, Kivumbi has faced multi-decade targeting by state security forces. Uliriza bino si byange nti nga bwe kiri nti ye mumyuka wa omukulembeze w'ekibiina kya NUP mu Buganda, Muwanga Kivumbi amaze ebbanga ng'ali targeted emirundi egiwerako babadde baamutagetinga dda ngali omu ku maloboozi agayinza okuba nga gateekawo embeera era nga Muwanga Kivumbi waba takwatiddwa biyinza okuba nga birala, nga kigambibwa nti n'okweyawula ku basajja bali n'asigala eno nga yafuuka threat oba already yayinza okuba yali threat naye okusigala eno kyayongerako abasajja ne beyongera ogenda maaso n'okuba nga bamweraliikirira. Human rights organizations have documented his detentions across various political eras spanning from his early activist days to his high-profile arrest following the January 2026 post-election violence. Okukwatibwa kwa Muwanga Kivumbi, ebitongole ebirwanizi by'eddembe okwetooloola ensi yonna babadde bagoberera badocumentinga okukwatibwa kwe okuviira ddala gye bivuddeko gye bizze bitambulira. Muwanga Kivumbi ng'okukwatibwa kwe naddala nga akalulu ka 2026 kamaze okuggwa baali bamaze okuba nga badocumentinga ensonga eno nti eno eri politically motivated issue era nti gavumenti emukwata olwakubeera nti y'omu ku basajja bali ababadde basigaddewo nga bakyayina eddoboozi. Muhammad Muwanga Kivumbi embeera n'egenda maaso n'okuba nga emutabukako. International rights observers and legal watchdogs have repeatedly criticized the state's reliance on capital charges to keep opposition figures locked up. Ulira international rights observers and legal watchdogs, ebitongole ebirwanizi by'eddembe okwetooloola ensi yonna n'ebimu ku bitongole biba watchdogs z'ebitongole ebyo bavuddeyo ne bagenda maaso n'okuba nga bacriticizing gavumenti ya General Kaguta Museveni ku kikolwa kino eky'okukwata Muwanga Kivumbi. Nakugambe Muwanga Kivumbi ateekwa okuba nga abadde abafuukidde kayinja mu ngatto. Ngenda nakuwa ebigambo byayogedde ebimu by'oyinza okuba nga tewabiwulidde. Wuliriza. International rights bodies have flagged the practice of prolonged pre-trial remands. Muwanga Kivumbi and his co-accused spent 169 days on remand before being granted temporary release on bail by the International Crimes Division of the High Court. Muwanga Kivumbi ne banne ennaku zibadde ziweze 169 ze bamaze mabega w'emitayimbwa bamutadde, wabula nga kigambibwa human rights international bodies ze zibadde zitandise okuba nga zivaayo emu ku emu nga n'ekitongole ky'amawanga amagatte kw'okitadde ekibadde kitandise okuba nga kikanga essaawa yonna abakulu embeera ne bamanya nti wandibaawo ekijja ekitali kyangu. International advocates echo local defense reports that the state regularly uses the Anti-Terrorism Act. Uliriza. Era ebitongole bino ebiri international ebirwanizi by'eddembe bavuddeyo emirundi mingi ne bategeeza nti waliwo etteeka mu Uganda eyo lye bayita Anti-Terrorism Act nti bali mu kwekwekamu okugenda maaso n'okuba nga batulugunya ab'oludda oluvuganya. Kyova olaba nga bangi bateekebwako omusango gwa treason oba omusango gwa terrorism. Kati kigambibwa nti ebitongole bino bamanyi bulungi nnyo nti mu Uganda lino etteeka liyinza okuba nga lyaleetebwa okulaba nga bino bikuumirwa ab'oludda oluvuganya emabega w'emitayimbwa. Kati ng'ate jjukira etteeka eryo abakulu baateekawo embeera n'obukwakkulizo ku muntu butya bw'ayinza okufuna beyiro nti omuntu ng'etteeka eryo lyerimuliko si kyangu kugenda maaso n'okuba nga afuna okweyimirirwa.
kakati bye bigambo General Kaguta Museveni bye yayogera yabuvuddeko yabadde awa speech ye nti abantu abali ku musango gwa terrorism bano bamuwanga Kivumbi aba NUP n'abalala ba Eddie Mutwe baani nti tebabawa beyiro mbu babawa beyiro bavaayo ne batiisa abajulizi. The arrested opposition lawbreakers may not get bail because they threaten the security of the witnesses, because some people have been saying, you give these people bail, give them bail. Yes, but because they are not Democrats, when we release them, they attack the witnesses. You cannot have democracy without people with the spirit of democracy, with fascists. Why should you intimidate a witness if you are innocent? Why? And threaten. So the answer why we oppose bail is because they come now to attack the witnesses. Now, if we allow the witnesses to be attacked, in future we shall not get witnesses. And what will happen? The security forces can even start doing other bad things, like if they are blocked, the legal way is blocked, they can start extrajudicial executions. Shoot somebody, say, oh, he was running away, he was escaping, we shot him. It should be happy that the security forces are not doing mob justice, because the civilians gave up. That's why they do mob justice. Gave up on the legal system. But the security people are still bringing these people to court. The arrested opposition lawbreakers may not get bail because they threaten the security of the witnesses. It is this undemocratic culture of some of the opposition elements that has been provoking the security forces to fill these gaps. Therefore, what the security forces have been doing recently is not a regression in the fight for freedom. Omukulu agamba nti tulina baamukisa nnyo oba bano bamuwanga Kivumbi ne banne baamukisa nnyo mu police teyakola mob yabakwata mu mateeka naye mbu ebikolwa bye bakola eby'ekitujju mbu babata bajja gena maaso n'okubanga batiisa abandi badde ba witnesses oba abandi badde bawa obujulizi. Omukulu bw'ati bwe yagenda maaso n'okubanga ategeeza kati ziba teziri busa ebigambo ebyo nga yakamalu genda maaso n'okubanga abyogera ebitongole ebyenjawulo ne bitandika ogenda maaso n'okubanga jjukira nkugambye already bibadde bimonitalinga kati eddoboozi ery'ekitongole ky'amawanga amagatte Antonio Guterres Secretary General waakyo Ssaabawandiisi w'ekitongole kino n'avaayo ne statement ku Red Zone 256 we wasookera ddala wokka ogenda maaso n'okubanga owulira statement eyo era akatambi ako nakabawa gye buvuddeko omwogezi wa Ssaabawandiisi w'ekitongole ky'amawanga amagatte yajja n'ategeeza nti ku Uganda mukama wange Antonio Guterres antegeezezza ebigenda mu maaso mu Uganda okulinnyirira eddembe ly'obuntu tubyetegereza closely era essaawa yonna ajja kufuluma ne statement ejja okugenda maaso n'okubanga ennyonnyola butya eggwanga erya Uganda bwe lirabibwa. Moving to Uganda, the Secretary General is following closely recent developments in Uganda and notes with concerns reports regarding the detention of political and civic actors in the country, including cases of which the whereabouts of some individuals have yet to be clearly established. He recalls that freedom of expression, including the independence of the media, as well as the rights to liberty and security of person, are enshrined in Uganda's constitution, as well as in international human rights obligations. He encourages all stakeholders to exercise restraint and uphold the rule of law. And turning to Syria, I can tell you that the Secretary General expresses his deep concern about the explosion today near the Palace of Justice in Damascus. He extends his condolences to the families of those killed and expresses his sympathy to all those. Kati ono ye yali omwogezi wa Ssaabawandiisi w'ekitongole ky'amawanga amagatte amanyiddwa nga Antonio Guterres yavaayo n'ategeeza nti mu Uganda ebigenda mu maaso tubyetegereza
omulina okulinyirira eddembe ly'obuntu. Eddembe ly'obuntu eryo eryogerwako eri abantu nga Bamuwanga Kivumbi, ba Elias Lukwago, ba Eddie Mutwe n'abalala bonna abali mabega w'emitayimbwa ku nsonga z'ebyobufuzi. Kakati oluvannyuma lwa statement eyo ebintu tebyasigala kye kimu. Mu ggwanga erya Uganda obunkenke bweyongera newankubadde nga mu statements bajja kwogera oba oli awo bye baagala abawagizi baabwe bawulire. Era oluvannyuma lw'ebyo byonna byonna enteekateeka ne zitandika, kyokka ng'omukulu yakamala okwogera ti bano tebateekeddwa kufuna beyiro. Ate amawulire gye gaviiridde ti Muwanga Kivumbi bamuwadde beyiro ku bukadde bwa siringi za Uganda 10 ezaabuliwo, era Muwanga Kivumbi bwe yafulumye yagambye kaakati temugenda kumpona. Yatadde akaka, yayogedde ebigambo ebyabadde tebimusuubirwamu buli muntu yenna, ng'era omanyi omuntu eyakateebwa nga kizibu nnyo okufulumamu ebigambo nga Muwanga Kivumbi byagenze maaso n'okuba nga ayogera. Era ne Joel Ssenyonyi yavuddeyo n'agenda maaso n'okuba nga y'omu ku bakulembeze ababaddewo, era Ssenyonyi aliko ne byayogedde awo mu kuwerekera Muwanga Kivumbi. Ensasagge yabadde y'amaanyi nnyo, vibe yabadde ya waggulu nnyo, Muwanga Kivumbi ng'atuuka mu bitundu by'e Butambala. Wabula Joel Ssenyonyi yamuwerekedde era n'atuuka n'abaako n'ebigambo bye yagambye abantu b'e Butambala. Jja wano ne batirawo abantu abaana bammwe olw'ensonyi empitirivu mu kifo ky'okuddamu ebibuuzo nga twagala obwenkanya olw'abantu abattibwa wano ate ne bakwatamu omubaka waffe. Tuli basanyufu nti omubaka waffe akomyewo era tuzze aŋŋamba nti weyakoma wagenda otandikira. Okubanja obwenkanya, okulaba nti abantu abattibwa wano bafuna obwenkanya. Ebisigaddewo ategeeza nti tujja kukomawo nate olulala tubibagambe byonna. Bannaye Pulezidenti abatumidde nnyo nini ddala. Mwebale nnyo, mwebale ddala, Omukama abakuume. Ssenyonyi bwe yamaze okwogera abantu nga bonna bali fule charged newankubadde ng'obudde bwabadde bwa kiro, abasajja babadde bamaze okuba nga batuuka mu kitundu, era Muwanga Kivumbi ye yayogedde ebigambo ebyabadde tebisuubirwa nga buli muntu yenna agamba Muwanga Kivumbi engeri gye baakamuta ayinza obutasobola kuddamu kuba mangu ago kubeera ng'ayiwawo omubiri oba ng'ajjayo eddoboozi lye nga bwe tubadde tulimanyi. Muwanga Kivumbi yakalakase ebigambo bye wawuliddeko ne by'otawulidde byonna njagala obisange mu eno video nga bw'ogenda mu comment section oteekemu obubaka bwo nga bwenzija nange tubeere nga tubuyitamu. Wulira ebigambo by'omubaka Muwanga Kivumbi yabadde mukambwe ennyo n'okusinga bwe baamukwatira. Wuliriza. Kusawa mwendo ogw'ekiro abatamanya ngamba nga bakulemberwa abantu abasatu bemmanyi bayimirira mu mukyawo nga balina emundu kasepiki, abalala ne bayimirira wali ne bakba amasasi mu garaji awo ne bakba n'oluggi luno. Baali bamanyi kinyimi mwaliwo, baali bamanyi kinyimiridde mu garaji awo okukakkana nga mikwano gyaffe abakazi bamama banakazadde mikwano gyange gye nasoma nabo bataano bamaze okubatta ne batta n'omuvubuka omu bamukikyala people power kamawulire omutemu obwakole bamuna omukazi omu agateetera bamupirawo amasasi n'akaaba kimaama omusajja omutemu n'amuteeka wali we tulese emmotoka wansi n'amuba amasasi agamumaliriza. Ebyo byonna baalikola nga bamaze okutegeera essaawa ezo nga bakoze buli ekyefujjo mu Butambala, naye nga lazima tubawangudde nga tumaze okubawangula mu kalulu. Ne basalawo ate ekiro ekyo kambabuulire ate
Parliament wakiri banzite era ekiro bali bazze okummaliriza naye emirambo egyo omusanvu enjaga ate gyali musanvu gyali 10 gyali emeka era okumanya gyali 10 abantu bonna be batta babambulanga engoye ne bazirekawo lwaki baali bazirekawo kuba kwafiirako n'abasirikale aba basatu tebabano mugamba yadisi muwanvu mumumanyi mugambe n'omulala gwemanyi kwesijja kwogera mumumanyi bayimirirawo ne batta abantu baffe lazima allahu akbar kijja kusa mukono okutuusa nga buyeyeta Robert Kyagulanyi akubira engalo ekibiina ekya National Unity Platform musawulira omuwoozi njagala mutegera gye muli NUP eriko amaanyi ga Katonda Katonda yagiteekero ejja omumule abantu baffe okubajja mu bufuzi obubi bayagala tebaagala Mukama Katonda ng'ali waggulu NUP egenda mu buyinza Museveni ng'akola okwete by'ataakola olaba Museveni ng'akola nini by'ataakola mumanye ky'omusajja mumuwangudde yakufuga mubaka ba Parliament nze mbubadde emyaka 10 n'emeka 13 otegedde ekuba kubeera na kitiibwa mu ggwanga kino nkibadde okubanga mu nsi muno munoonya ssente nazo nziina otegedde nazo nzikola ki okuba kubagamba people power beri abantu bebalwanira nti kuvuga mmotoka nnungi ngivuzeeko kutambulira mu nnyonyi ntambuliddemu kulambula simanya nengendako mu White House ngenze twagenda ne Leopold n'omu House of Commons e Bungereza buli wamu abalungi twagenda e Japan eyo ekyayina eyo nga bannyiriza ng'omugezi wa Africa people power lwaki abantu ebimu obutiibatiiba bwe munoonya mutte abantu mufune obutiibatiiba obwo ffe tulubadde tewetaaga kutta abantu kubeera nti oyitibwe honorable simanyi obeera omuleka lwaki wa Palamenti ono leader of opposition mumulaba leepu wadayi asibye abasajja muhoozi akaaba buli kaseera senyonyoyo senyoniyongeza Senyonyi wokutewe watuufu todiriza nati people power okutandika n'olunaku lwokutaano ngenda kuwumulamu ennaku 2 zokka okutandika ne baraza nzija kwetikoota betujja kwe NUP nze ngaikude pulezidenti wa Buganda tugenda kubatandikako banasibira kati ate amaanyi nina mapya lususu ekyamugulako naye akabalumaadiro mugende mumugambe lwajja mubantu lwe bazaala nga Katonda yabayiwako amafuta nga muwanga kivumbi n'oleeta emikisa emibi Mungu akuwa ebibonerezo 10 times Mukama Katonda amuwa ebibonerezo mumeka 10 times oyo omukyalo sewono wano yakozesa ssente za Parliament n'atwala bamaseka kukumula n'abatwala e Makka
ng'abagamba kintu kimu wano n'atwala abantu emaka ne mugambe baseeka abo balamula bulambuzi teri sente yakibi sente enzibe gyogenda kulambula nyumba yange yamugamba n'atuwaamu muki mubisa mubaganda bakakase baddeyo bakole bumula nehijja nga sente siyamulwa musolo nga sinzibe people power ate kuna bagenda kulaba amaanyi kubanga bali balowooza nti besiba MP nga sisira mu palamenti siriwa ddala ati ndiwa nnyo mukomera ne Nabi Yusufu ne Mandela ne Martin Luther King n'abalala bonna bateekebwako bana enamba yereta Seremba Jimmy muteeke ku transport azize e Kampala wallahi owekitiibwa Loti ne ba MP senga constituency zonna ziyina abantu abalemerako ng'abeebutambala mazima kasajja senga tubakatwa akulobera abantu bano bafudde omugagga mukomera nga buli kenjagala bakaleeta waliwo omukyalo omu yaddira enkoko ye n'ajjako amagi 8 ng'agabiise egabiise omukyalo yangamba nali mpita ayita eyo nempa omwana we $2 n'agigulamu enkoko yagijjako amagi 8 n'agendetera muki mukomera nga bamuwangalya ku jjeeri kaali katonotono butonotono buti nga buyina amagi enjuba ki emyufu obulungi maama akira mwegombe olunaku lwe bansiba yagenda okudda ewakaawe nga bamezeewo ekiryo yandeetedde ensujju nga nnene bweti naŋŋamba nti ensujju eno ngikuleetedde baŋŋambye zikuwoomera nnyo naye olunaku lwe nategeera nti bakusikoze eki bakusibye nadduka mu bitooke nkaabe nensangayo ekiryo kino nga kimeze nkijjeeko ensujju nengikuleetera baladdewoabakyala nga bano bonna balayira n'abalala ababadde ku social media nga buli lunaku bakola ekikola ki ekisoboka abantu beebutambala n'abatazze abakazi nga bakootakoota bwe bati bwe babadde ng'emirira mukomera wakunoola batakisi nga zisimbye ne baŋŋamba beebutambala bakoze eki batuuse mugambe bafaada buli faada w'ekigo kya wano azze muki mukomera n'ava ekirambiro kyaki baseeka abamutemuse people power nene bamaseeka bazze ssebo ne basoma edduwa abamu nga n'okukaaba bakola ki bakaaba seeka nsiko seeka bonna bangi bazze nga buli lwakuna lwabbalaza lwakutaano funa edduwa eraki ey'enjawulo sirina kyensobola kubawa sirina kyensobola kubasasula amazima mundazze tinabakolamu omulimu ne musigala nga mukola ki nga mulizagala kyensobola okubasasula mukimanyi kulwanyisa abantu wasibiri ate kati baali bana mubamanyi ababadde bonoonye eggwanga lino baali bana nga babulire omu bamuyita tripo anita mongo omu yamukubisiza laddu nemukuba bwetuunagweri oyo yabadde omulala yali mukyala w'omukulu oyo yeerabira obulamu bwensi eno bwa kiseera naye banaokwololamuza nga baagala okutukuba amasasi kakati olulweddo nawulira eno mubosi Museveni nga naye eddoboozi terikyavaayo neŋŋamba Allahu Akbar Mungu wa buki kati mumanyi asigadde eryo tabani lye NRM yenkanakana corruption bubabuli bwaki kakati NRM nezaala omwana
naye ng'avudde mwana wa kulya nguzi bamuyita PLU mukubala bw'oddayo negative mukiregedde n'obazaamu negative ofuna positive buli lwoddira corruption alwanyise corruption ofuna muwa corruption tokwata NRM ali corrupt n'okwata PLU oba muhoozi ayagalanya accountability tubulire sente z'okozesa okuddukanya PLU ozijjawo tubulire oba tomenya ssemateeka wa Uganda gwe muhoozi Kayine Rugaba okuba ngawetaba mu buki mu byobufuzi tubulire nga muhoozi Kayine Rugaba kyolwanyisa engozi wajja otya okubeera nga gwe kamanda w'amagye nga naawe tolina lutalo lwe walwanako lwe wagenda e Congo wali twaisi w'omusajja abajasi baffe baafa nga bakuuma bukuumi tolina lutalo lwe wagenda people power bano Muwanga akubye tumusabire asulewo kyemukolaki abankuba amasaswale ne bannemererwa basobola n'okunzita naye ne bamunanzita olaba ekiri wano bonna ba myaka mito mwenna muli ba myaka miki muzaale abaana nga mukyali muzaale bangi mulemereko buli lwosigala mu lutalo obeera muwanguzi buli lwosigala mu lutalo obeera muki mwe temulina okukola temufaayo ntalo mbekaze bawawangudde mwe musigale nga mukola ki nga mulwana bwe muba nga mulwana victory is just next step n'ebigambo ebyo mumazeeyo people power naye mukikirize nakava mukomera mumulemu tukoleki olina omwami naye ng'akutawanya olina omukyala ng'akutawanya bajja ne bakwagalako ne bagenda gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo wooteeka sente zifa bufi boowola tebazza gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani ekikwa ekifiiriza omudibo obutaganja obutawiibwa nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp